nze era fulandi mukuza ng'ate omulwadde walakizale agenda lya nkoko omulwadde agenda lya nkoko alwawo jirya ebyo byemuwoza mbu omulwadde buuta ku supu w'enkoko agenda lya bifi naye omulwadde nga amannyo temuli omulwadde amannyo temuli andi kati eno nayo mbaddi ojja nabyo ate n'obyeriira lyako sisobola amannyo temuli tuffe tujja bbirya olugira oti ng'ogamba bireese tubirye famire yonna yaweddeyo Hello, how are you? Oide bunansi. Banansi balabika bulungi ba. Lakizale patient ali kuki. Ataka video ne musajja wa. Lakizale patient. Nawe wafunye accident. Wodi. Bodera. Omukuza Kasuku. Nkugambye aleese ebifi gy'oli osobola okugaaya alinga agambye abireetedde ffe ebifimbireese naye nategedde ekyatuuse ku mannyo bw'ogaana ngambirya we nali omulamu nga tobingulira okola goodwill ensi yonna n'egiramu n'obyerira Kasuku ate emmere y'omulwadde ogyawuddemu wano ne pulandi mukuza Kasuku tuli wano ndine lakizale patient mulabye amaanyi ne ganziramu kati tugenda ffenna tuddayo ffenna ze KFC zino KFC ogyesunza onaasobola okugaaya ojja wona ndabisa obutawonako ebyokulya bingi okusinga bye mbadde nabyo nga kambeerere ddala kati ekibuzo ekiriwo babuziza embwa kati eri ku ki embwa yakasula enjala emirundi ebiri nga bijanjalo nawe yawuliriza amawulire embwa yakulatye njala yekasukulayo nemanya nti n'amata obudde buzibye eneiba atufumbira ebijanjalo kwerya naye nga abalabi ba Kasuku live awo tekuli Kasuku live eggulo nabiri kamera yange abalabi ba Kookie promotions ono media ki Star TV enkola ya video musajja wange waliwo abanjasamidde ndi Mudwaliro ndina omulwadde ali mu emergency ate bemukwata ngati baagala nkwataani okkirizibwa okulikodinga sebo omugenzi yafa agambye okkirizibwa era omugenzi yangayo mukole museji kiri ku kamera omulwadde mugambe ebifi byaffe tabikwata nnyo kuba takyasobola kugaaya tobawa mmere yateeka ebintu Onabisula mu ddagala. waliwo yaleese kulaibena tubadde tumanye sene mubazze tekuli yaleese laibena wazze kulya nawana nkako oliro olyayako saazaalibwa kubonaawo naye teke ya KFC n'ogireeta n'ogyeriira yateeka Ate aleetera eriko obukulaako obugira. olukano Obukaluba. tugenda kufa enjala bannange abantu abalinayo ku mmere mutuwe kati abadde bakwasa mira obagamba ki katonda abasaasidde maama wa juniya waali nda bagamba ekigambo naye gambe muntu mukakkamu tukolayo kantu buli muntu tumulabye tumuwulidde era omulwadde nantegeeza nga nenyogera naye ku ssimu nga sinnatuuka nti gwe Kasuku tobaako gwofaako gwe saba busabi mpone ebisigadde obindekere so buli alina kyateesateesa nsokera Kasuku live enva wano ate bagambye few moments later bagambye ewano tamaleemu ebyokunywa oyo abagamba nti Fridge omulwadde ogirabye. bandekere kale nyabo mama teweyanza nnyo no kibadde kimukakata siffe mama teweyanza nnyo no kibadde kimukakatako Okusomooza. Ofuna amaanyi agali kasita Kasuku wasi.
omwana wuyo aligana ku sayiti njahayo jayo naye kamande okujja buli yagensire mulwadde Kasuku gwe tofa buli yagensire mulwadde nekoza bandekere enkomewo ne baba omulwadde ali ekifiga ekirimu kamulali ng'ate alina amabwa batuukako alina ekyo kyakamulali nkugambye agambye kakisindike badde ntaddemu ebyakamulali nono yeeyogeza mbumbi bawe bumale ŋŋambe kale mulye Kookie tewali agenda kuwa wadde ekyokulya sebona sente yakola sitole zo bw'omala ogende yesahangabyanogaja kwenda tosobola gaaya naye kati kweriire naye embwa tagirowoozezzaako amagugo gatereka sebo ambwegeza ebeerayo naye omunaye eyagizaala yafa sirina kyonagigamba nawe oli mukutaasa bulamu nange ntaasa bulamu sajja bazibya mario kyezindya apartment season nga mweyongedde okyalira joni ya muddwaliro oba oli kazini we oli mukwano gwe bambi gwani ngaolabye yakava ku accident wakava ku accident ngafuna omusajja w'emmotoka tibanyonyola ebintu bino temwagala byolero afuna omusajja w'emmotoka mulabadde ku basajja abalina amaanyi g'ekisajja mwagala abasajja balina kusente baagala balina maanyi ga kisajja ojja kufa agatwala ewalala okirayo kyengamba mukwano so please add here yes ave ku babooda ava ku bano abakusimayo agenda okuteekako simayawo linnyanja sasulira wano abo oyinza okuba yakuba ogitwala mbu bano basefu booda farasi nowera mu ddwaliro ate bazaddewo be basasula bbiiro ogitwalira teyalinnya nayo bwe yali agitwalira teyalinnya nayo wekiraba nonyewo emmotoka ayinza okuba abayina nasajja emmotoka nga jenkins mutyaba teyagula emmotoka jona jenkins mukazi naye nawe munani gomuwa mutyaba teyagula emmotoka etalina esi juni ekisumuzo kyemmotoka ye kyabula junior oba atyala yini abula bannaye katulye